Weewaawo abalungi bali ku mukutu gwa Uganda-Oweek mbaniriza nnyo nate amachagana ag'olwaleero ekiro eky'olwaleero olw'eggulo lwaleero kinaasinzira w'onalabira puroguramu eno. Tuweebaza okutugoberera buli lukya ate era n'okutuwa obubaka kyattendo kituzzaamu essuubi nti Uganda-Oweek gye tulafuubanira ffenna okussaako ettoffaali erigenda okuyita mu ddoboozi ery'enjawulo tujja kubeera nga tukituukiriza. Nze muzzukulu wa Gamuga Moses Wamala. Nate nga bwe nabasabira ne mbasuubiza nti ngenda kubeera nga nkyalirako Katikkiro eyawummula eyaliko Mukuumaddamula Oweekitiibwa Dan Muliika nate tugobye bumale. Tugenda kuwayamu ku nsonga ez'enjawulo ezikwata ku ggwanga Uganda ssaako n'eggwanga Buganda ebizibu bye lyetobeseemu. Tutunuulidde ensonga yeggwanga nga bwe liyimiridde tugenda mu maaso oba tudda mabega. Ampadde ebirowoozo bye ku kiki kyalowooza ebigenda maaso mu ggwanga Uganda era alowooza ebizibu bivaawo era kiki kye tulina okukola okubinogera eddagala. Eyali Mukuumaddamula nno twogeddeko ne ku mbeera ya Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owookubiri okutegeera agyogerako ki era kiki ekibonyaabonya oba ekitawanya Ssaabasajja n'ebirala nkumu Buganda weeri weegwanidde okubeera oba tukyetaaga akaseera. Bwe tuba tukeetaaga akaseera kiki kye tugwanidde okukola okukyusa embeera eriwo. Jjukira nti puroguramu eno ekuteekebwa mu bannaffe aba Brand Pro Property Services Uganda Limited, abo bannakinku mu kutunda okugula ettaka n'amayumba ku nguudo za Uganda ez'amaanyi ezeetoolodde eggwanga lyonna. Osobola okwefunira ettaka ku bbeeyi esoboka n'ofuuka landlord ate ebintu bye batunda okuli ettaka amayumba byonna bijjirako ebyapa. Kaakati no balina promotion aba Brand Pro Property Services Uganda Limited. Osobola okwefunira poloti naawe ali ku kyeyo ku bitundu ebisaliddwako kumpi 10 ku buli 100 n'ofuna ennyumba ewedde okuzimbibwa n'ofuna poloti erimu amazzi n'amasannyalaze ng'ate era osobola okugifuna naawe okusinziira ku bbeeyi yo. Kisoboka nammwe abali ku kyeyo twagala tubalage nti buli kimu kisoboka oleme kukola nsimbi nga zikufa bufi naye osobola okwatagana ne bannaffe aba Brand Pro Property Services Uganda Limited n'ofuna kye weetaaga ekyekuusa ku ttaka. Gwayagala eribya okulaba nga bakumanagingira bakulaakulanya ettaka lyo bamanaginga amayumba go n'ebintu byo ebigwa mu real estate beekwate Brand Pro Property Services Uganda Limited. Basobola okuzimba ebizimbe amayumba n'ebintu ebitali bimu kasita bibeera nga bigwa mu kkowe erya construction. Basobola okukubira pulaani y'ennyumba ate era ne badesigninga buli kimu ne bakikuteera ku lupapula architectural design. Baddaabiriza amayumba ago gennyini ageetaaga okuddaabiriza agawedde ku mpagala oba ageetaaga okuzza obujja renovation. Ojja kubeera nga obeekwata naawe alina ensonga ezibuwadde ku nsonga y'ekyapa basobola okukikugoberako ate era ne bakiprocessinga ne kiggwa mwanattu nga toyise mu bafere na kubonaabona. Brand Pro Property Services Uganda Limited balina office si babulooka nti batuula butuuzi bali ku makubo. Mwanattu kwata olwa Entebbe Road ku Zana oba ewa Zana okuliraana ekizimbe kya Muguluma Empire ojja okubasanga era ekizimbe kye batuddeko ekiriraanye Muguluma Empire bakiyita MT House era bali ku mwaliiro ogusooka kwe bali okwo kujja okubasanga. Enamba z'essimu zeezo osobola okubatuukirira mukulu Ivan alina promotion yammwe tuli ku bitundu 10 ku buli 100. Naawe naali emitala w'amayanja tolowooza nti bizibuwadde osobola okubeera ng'owuliziganya nabo ku nnamba ezo ate naawe ali mu ggwanga erya Canada, India, America, UK, Dubai nayo mwanattu no balinayo ebintu ebikwatagana n'amayumba n'ebigwa byonna mu real estate. Gw'owuliziganya na Brand Pro Property Services Uganda Limited tojja kwejjusa. Njagala nkutwale butereevu mu puroguramu ey'olwaleero n'Oweekitiibwa Dan Muliika atayanukula ebibuuzo byamu. Episode eno esooka ajja kwanukulako ebimu ebirala episode tujja zikola. Mwebale kubuuza bibuuzo, mwebale kulaba
n'okugoberera omukutu Uganda ey'enkya. Tweyama okubeera nga tugenda maaso ate okubasagulira ebyo byennyini ebina okugenda mu matu gammwe mutegeere mumanye ate era muwabulwe abakugu be tuleeta ate n'abo abagoberedde ensonga okumala ddala emyaka egiwerako, senior citizens n'abo abalina moral authority oba abalina okwogera ebintu nga ddala kituufu. Tojja kubeera ng'ate ogamba abalina kyekubira oba balina ki betuleeta naye tejjukira tetugoberera nti obono bwa kibiina kyo bwa ggwanga ki kasita abeera Munnayuganda. Gwe yenna yeetaaza okubeera ng'ate otutuukirira okulanga bizinesi yo mu programu zaffe zino ojja kuyita ku nnamba 0759366986 0759366 kojja okuyita tuliziganye ate tugende maaso nga tulanga bizinesi yo. Oba sekyo so okuyita ku 078 oba 0787163058 078771638 kojja okuyita tukulangire bizinesi yo tugikuwa abantu mu maaso okuyita mu programu zaffe zino. Tukyaza abantu abaliko oba bewandigambye bali bennyini aboogera ensonga buli muntu n'awulira abalina erinnya nga bwe bakyogera nti gundi oyo nno yakolamu era abaakolamu betuleeta. Weekuumire ku mukutu Uganda ey'enkya anti ate tugenda kusumulula n'Oweekitiibwa Katikkiro Dan Muliika ebintu nga bw'abiraba mu ggwanga Uganda, Buganda n'ebisoomooza nyaffe Uganda wamu ne Buganda byonna ojja kubeera ng'obiraba bw'ogenda kubeera ng'obiraba akaseera mpawe kaaga. Katugende mu program ey'olwaleero. Uganda ey'enkya. Tubaaniriza nnyo abalungi abali ku mukutu ogwa Uganda ey'enkya era mwe bali kutugoberera ssaako n'okutuwa obubaka obutali bumu. Tukkiriza nti Uganda ey'enkya amaloboozi ge tuleeta ge tukkiriza agatamenya mateeka ago gennyini agagenda okussa ettoffaali ku ggwanga Buganda wamu ne Uganda ey'enkya gajja kubeera nga gatutereeza ffenna emirembe egiriwo n'egiriddawo. Ddala kituufu okuyita mu maloboozi gano tukkiriza ebirowoozo by'abantu be tuleeta bisobola okukola ekinene ate era nga tukkiriza byatandika dda okubaako ekyenjawulo oba ettoffaali lye bigatta ku ggwanga Uganda n'ensi yonna. Nze muzukulu wa Gabunga Moses Wamala omukutu guno twagutandikawo nga tukkiririza mu maanyi g'eddoboozi abantu baleme kukozesa kulwanagana kwekuba bikonde saako n'okukozesa ebyobufuzi ebyawulayawula mu bantu. Twagala abantu abali awamu nga beegasse naye nga twagala buli omu okuwulira ekirowoozo kye nga tetutunuulidde kya kikula kye, tetutunuulidde langi, tetutunuulidde ddiini oba nzikiriza, tetutunuulidde eggwanga nti musoga mugiso oba ki, naye nga tumutwala nga Munnayuganda yadde nga tekiswaza okugamba nti ndi musajja Muganda, ndi Munyolo, ndi ki, naye okulaakulanya eggwanga ng'ate tujja kuyita mu kusosola nga bwe tulaba ebiriwo ensangi zino omuntu okufuna omulimu batunuulira nnyindo na wajova betusuubira nti mu ggwanga Uganda ery'enkya kigwanidde abantu okubeera nga baweebwa emirimu basing on merit oba kiki kyasobola. Ennono n'obuwangwa waffe kikulu abasoga abagisu baani bonna twagala tutunuulire nayo sayidi eyo mu Uganda ey'enkya abantu ennono yaabwe bagitegeera ebyobuwangwa babitegeera culture ensangi zino oba ebyobuwangwa byaffe bifudde nnyo babidobonkanye nnyo olulimi ensangi zino bangi balwogerako nti n'Oluganda luno yadde lukyali lw'amaanyi naye twetaaga okwongeramu amaanyi. Mbaaniriza nnyo olweggulo olwaleero oba amakyagaleero oba ekiro kisinziira woonalabira programu eno bangi muzze mugamba oba munsaba okuddamu ate okuwayaamuuko neeyaliko Katikkiro Mukwataddamula Oweekitiibwa Dan Muliika ku nsonga ezitali zimu ez'essimba ezikwata ku ggwanga Buganda wamu ne Uganda. Nate waali tuli bukoto wano we tugenda okuwayizaamuuko ku nsonga ezitali zimu okusinga ddala ku bibuuzo bye mwaweereza era mbeebaza abakkiriza oba abazzeemu buterevu positively ne mugamba ne mutuweereza ebibuuzo bitali bimu omukulu nga Nick Calvin, Frankson Skies, Nasim Naiga, Hamza Ndawula, ya Morris Chikomeko, Mahad Mutebi n'abalala bangi. Ebibuuzo Katikkiro eyawummula nzikiriza
nti yes ebimu tujja bikwasaganya ebigaze ennyo tujja bifunira obudde mu maaso eyo naye nga bina tujja kubyanukula era tweyanza akaddeke. Oweekitiibwa tweyanza nnyo tuwa akadde olunaku olwaleero obulamu buli butya eno ssebo gy'oli? Nange nsanyusa okumpa okundowoozaako essebo nemulowooza nti ninayo ekirimu akanigguusa kyenyinza okugattako yammwe essebo. Obulamu sinzaga nti nga bwondabye nga nkyali mulamu nkyebaza naye kubanga ennaku zino ffe tukeesa lukya. Nze Uganda mwe nakulira nali mu ggulu kati tuli mu geyeena kubanga luli lwaki nali mu ggulu buli ekikwata ku bulamu bwange kyaliko engeri gye nkimanya. Bwe ndwala omusawo abaaye mu ddwaliro ne bwe mba nina essente oba sirina n'omujjanjabi abaayo eddagala libaayo entambula nga kyangu nnyo ninya bulinnya bbaasi kumanya bbaasi neetuuka gye wali eddwaliro nindirinnya neetuusaayo mu budde bwennyini. Bwe mba njagala kukyala nenkyala nenva nengamba nja kukyalira ekitintale nja kutuuka essaawa 5 nimanya nti nja kulinnya bbaasi ya ssaawa bwe ziti era nja kutuuka eyo essaawa bwe ziti ate nveeyo ku y'omwenda ekitundu najjo nkomewo ng'obudde era obudde obukutte. Emmere twali tetuwamma mpamme nga mmwe bwe muli era n'ettaka lyaffe lyali nalyo likyali ddungi kubanga kakati mmwe toyinza kulya ku ggoowa gw'oyita ggoowa nze mulabanga ekitaliimu n'amakulu tekikyawooma nze kwe nakulira era singa olya ku kye nalyako enjawulo nnene ne bwe mala kuteerawo emitwe kubanga byonna n'ettaka tulyonoonye. Ekikulu ndowooza oyo kyayagala okunoonya tuzzaawo tutya Buganda ne Uganda. Kusooka twandibadde tumanye ebyafaayo. Uganda oba Buganda evaawa? Buganda yenkadde ku Uganda kubanga ffe olugero lwaffe olwannambi n'ekintu olujjukira naye mu buwandiike nze bwe nali nsomyeko okuva ku Kabaka Tonda yaliwo mu AD 400 okutuuka ku ono Kabaka aliwo kubana baali 36 ne kati ndowooza bana 3 abakabaka 7 n'omusobyo babaddewo. N'olwekyo Uganda yali temanyiddwa era okukola ne Uganda okugimanya ndowooza kyali 1892 nga bakola ka maapu ka East Africa abazungu kuba maapu siffe twagikola naye yo tebaali tebategeeza nga Buganda baali bategeeza nti Buganda ye Uganda kubanga omuzungu tamanyi kwogera bba ne wu akiyita Uganda era n'abanyolo babayita nga wunyolo busoga naye olwo lwolaba ekigambo Uganda nga kitandika okujja wano ate engeri gye yajja n'atuyingiramu kubanga yali Buganda ye yatuwonya obutafuuka koloni. Abaali mu koloni ng'ab'e Kenya be bakuyumbulira bye baayitamu gwali muliro gwennyini na bulamu buzibu nnyo. Naye ffe twali tufugibwa naye nga tulina akalembereza n'okuba nga naffe ebimu tubyekolera era kyova olaba mu Buganda amalwaliro nga ga Masaka, Mityana, Mubende gazimbwa Buganda tegazimbwa central government lwakubanga twali tusobola n'okusoma obusomi bwe twali mu Buganda mu ennaku zino mukaaba ne fees ffe tetukaabanga nnyo bwe tutyo kubanga bakuwanga foomu ya basare okuva ku ssomero be balabanga sente mukulu tasobola bulungi n'ogitwalira bakadde bo ne bajjuzaamu bye bajjuzaamu ne mugiwa wali oba wa muluko oba mutongole neetambula. Oyinza okuba nga nze nali nsomera Singo nga naye bakadde bange bali Kyaggwe gwe eri kasita wagiwangayo tomanya gye yayise naye yatambulanga kubanga eri oba omuluka agiwoowa eggombolo agiwoowa essaza owessaza agireeta Emmengo ne bagitunulamu ne bamalako ate ne bagiwoowa essaza ow'emusingo ne bagiwa owessaza ow'essingo n'agiwoowa eggombolo ow'eggombola n'agiwa era ow'omuluka essomero mweri n'etuuka ku ssomero. Nabiyita mu mitendera nga tomanyi. Si bino ebyammwe nti
ate nze manyidde oli mwana wa gundi ne sente bagiranga naye kubanga ekikubo ekyakutwazanga fo omuzadde baba bamumanyi ku kyalo n'abaana baalina n'emiti gy'emmwanyi oba pamba gwalima n'obugagga bwe nti alina abaana 10 naye tasobola kubaweerera asobola kuweerera baana n'olwekyo gavumenti eneeyamba bweti era ne bibeerawo ate baali tebasosola nze bwe nali mu siniya nasomanga nalina ne class ne deskmate abo gwe twatulanga naye ku lubaawo lumu nga mulango naye yansinzanga ne basale eva e Buganda bamuweerera kakati bino bye mulabye ennaku zino ebyammwe ebipya mutoyogere tribe nze nakula sibimanyi ffe twayagalananga obeera mu kyoli nenkwagalanga mu kyoli nange nonjagalanga Muganda n'omukisoga bw'atyo era twalinga n'eddembe nze gwoyogera nange nemuwulirako n'enkole sadduka buddusi waka saali mwana mulala era nagendayo ne tubayigiriza n'okulya ffe tulya ebyennyanja byo byabayitangako nga bifa Muleka Edward ne gundi bagiyita tafumak nga tebabirya n'ebigere by'ente nga tebabirya naye ffe nga tebakubifumbira lwa bulungi kyekiganda mu kiwe kiri ng'olya era ng'oli happy naye mwe bwe mwatuuka wano mbu tetwogera ate tomugamba nti yesimus toyinza kumugamba nti oli munankole naye mwe mulina n'okuwalana bw'oyogera ng'Omuganda n'olaba omuntu omukulu nga yenyinyembwa okugamba bugambi ekigambo Buganda naye Katonda yatutonda bw'atyo n'omukalamoja simwenyinyala kubanga naye yali gundi yatondebwa nganzi ate Katonda yatonda nti ebyobugagga usanga kalamoja yesinga ne Buganda obugagga baguli naye kakati yesinga okuba emabega ate kakati lwaki kubanga tetukozesa mateeka ga Katonda n'olwekyo Buganda okuyingira mu gundi lwali muzungu ye yagenda atubuzaabuza okututeerawo ekisi kye tuyita Uganda oba ensi gye tuyita Uganda nze ndowooza tutuuse n'okugiyita ekisi kubanga bakuboggolera toteekwa kwogera walabye n'etteeka eriri mu paalimenti nsereko lyaleese simanyi oba yamaze kulirowooza oba yafubutuse bufubutuse byonna ebyo saategedde nze bwe ndisomyemu ku byenda by'emawulire sirowooza nti omuntu omulamu ateregeera obulungi mu bwongo bwe oyinza okuleeta ekintu ng'ekyo osirisa abantu obutayogera mwe kati ye munonye ekiwano mwakolera omukolo guno omukutu gwaki si kutuwa chance twogere omulala awulire ate tebwamulira yamugamba nti bwe njogera ekyo ye taddamu bwe baba bakwogeddeko ebisobo lwaki tobiddamu alina okwanukula alina eddembe ly'okwanukula naye lwaki ate oyagala kusirisa busirisa ebirowoozo biritambula bitya mu bantu era lwaki eno ensi yaffe yetuuse ku ekyo ate noleeta ne mu paalimenti ne batamuboggolera na kumuboggolera nsimanyi na kumanya kubanga ekyo ne sipiika okukikkiriza ekiteeka ekyo ekika ekyo buli nankani wano twagenda ne tufuna ekizibu nti bwe mutuuse okukola okwawula ndowooza katudde ku history omutuufu Buganda ye yakola n'endagaano n'abazungu ne babagamba nti mu kifo ky'okukozesa emmundu okutufuula koloni ffe mutukuume bukuumi kuba mulina emmundu ne tufuuka protectorate era Buganda mu muzungu amanye naye omwanya omuzungu ye yali mubbi kuba colonialism etegeeza bubbi oli akusanga n'ebibyo n'akugamba nti ate kati byonna nze mbifuga ate nze nkuwaako n'olwekyo manya twali tulwanagana nabaki nababbi naye no bwe twabalemesa n'ettaka ne tubagamba n'ettaka eryaffe tebaalitwala naye eri Kenya lyonna basasula sirowooza nti bamazeeyo n'ebbanja eryabwe muzungu yali alitutte yali baguza nga abawa independence balisasule wano tyo tekyaliwo ate ebyettaka omuzungu tumwagalamu kimu ku lyettaka yatuyigiriza okulipima luli twabalanga mitala ova wano omutala guline kakati ekibanja kyobo kibanja nga tubyawula kubanga twasimbanga emituba okwawula ebibanja oba ensalosalo naye bwe yatuyigiriza okubala nti eno inchi emu eno desimolo eri gundi square mile eno gundi netusanyuka era n'atukolera ne land office mwe yabibaliranga
ekyatukola obubi nti yagenda okugenda nga ffe tetunnakola land office mu Buganda erina personnel etegeera nga biri era ndowooza we wavudde omuvuyo kubanga singa yabireka Mmengo ebiriwo wano ebyokusenda abantu tebyandibaddewo ffe twakula mu nnono yaffe sinza kujja n'ensenda nnyumba yo okusooka ekibuuzo ekisooka nagizimba oli luddawa obeera kisirusiru okubanga omuninze n'enzimba n'embeerawo nojja olinda okunkuba obukubi n'okunsenda nagizimba oli luddawa kubanga mu Buganda tewali muntu yassenganga wantu nga tamaze kukkirizibwa eguli bw'oba oyagala kibanja omala kunoonya nnyini ttaka abeere ng'ali Buddu ng'oli Kyaddondo era ogenda e Buddu ne mutegeregana akuwa n'ekkanzu ate omwami ow'ekyalo bw'amala okumuwa ekkanzu bajja bukolokolo naawe n'ababulira omwami w'ekyalo ne mukola n'empenda z'ekibanja ne muliraanwa n'amanya ayita wano n'oli ayita wano ate mwalirwanya eddi nyini ttaka kuwadde n'omuwa ne obusuulu obuwa era okulwanagana tekwalingawo sikumanyi nze nkulabye ku mulembe guno nakula sirabanga gwe basenze busenze mpozi nga wagenze n'okozesa eryanyi nojja ozimba awantu we batateekwa okuzimba niye nga yo ozimbirawo kyolaba n'enguudo zaalina road reserve enguudo singa kati gw'oli muto naye kankuwe ne exercise tambula enguudo zonna oba Jinja oba Masaka obaani enguudo ezo noonye ennyumba enkulu ennyeza emyaka emikadde tekuli weze ennene tekuli nnyumba ekka wansi wa fuuti 15 okuva ku buli ludda yalekangawo kubanga era nga fa oliba omugamba ngenda kukyamaka naye tetwabanga nga kati ng'oli oyimana mu mmotoka gw'omusooli gw'ompa agonja oli yayidde ebyo byali byaki era bonna otunula ne mu bitabo byafaayo bakubuulira Kabaka Njagala bamusanga nga mugazi nnyo naye nga tetulina wadde emmotoka egi naye katutuukayo omulaba akyayita gye yali ayita kakati ebyo ffe tubyonoonye kubanga twakkiriza omuzungu bwe yatuuka bwe twamusaba obwetwaze n'atutwala mu London conference ne tutuula Katikkiro waffe yali mugezi nnyo yaliwo ebiseera ebyo naye mwe abalina amalala ga kweyita nti mwasoma mwe mwaleeta emitawaana Katikkiro yaliwo yali Michael Kintu yagamba omuzungu ffe twakuyita n'endagaano n'ozikola naffe wabula bwe watuuka wano n'otugattako abantu abalala kubanga gwe wali mu kumpanya sooka otuddiza obwetwaze bwaffe nga Buganda n'ebyaffe byonna obituwe era bw'omala okubituwa n'endagaano ekolebwe mu lulimi lwe tutegeera olwaffe Oluganda bw'eriba eriyo ensi gye tuliyita Uganda ffe tulituula na bali ne tukola Uganda gye twagala ku ntegeeregana eyaffe ekyo nno kyekyalema kyemuva mubonaabona n'essaawa ya leero era omuzungu n'atukozesa endagaano esinga obusiru mu nsi yonna twatuula amawanga 15 okukola Uganda naye oyinza otya obutatuteeramu kawaayiro nti oli bw'abanga akyusizza ku ebyakukkirizisa okuba mu Uganda gwe tovaamu ate ne baga nti olidde mu nsi oluki ebyo mukakati abavubuka munoonye eyo ye mistake ate oba mistake yakolebwa ku bajjajjammwe mwe mulina kati kugitereeza tiwaliiwo ne bwe tuba twakoze ku ndagaano ya busuubuzi ffenna nga tugenda kusuubula miyembe gwe bw'ogenda mu misumaali weteekwa okubaawo ekkuba erikuga nti ow'emisumaali dde eriffe tusigale mu miyembe naye wali okoze endagaano eringa eyaffe eya Uganda etetegeera kubanga teriimu nti ovuemu ani ayinza okukola ekintu ng'ekyo oli amaze okwonoona ne bye wayigenderera kwegatta nagga nti toyinza kulenga bw'okyogerako ozizza gwannagomola olidde mu nsi olukwa olulidde waawe omukweyabuza nti kwensonga yennyini Buganda yeetaagisa ki okwekutula ku Uganda era mitendera ki egigobererwa ye Nick Calvin
okusooka tetwandinoonyeza kwekutulako bwe mumala okwegatta musooka mwenna kutuula ne mugaa nti ewange ebintu tebigenda bulungi newuwo tebigenda bulungi n'oli n'agamba bw'atyo kiki kye tuba tukola ne mulaba bwe mulaba nga tibimu bye mwagala tebisobola kutegeerega olwo buli omu ayinza okuga nti buli omu adde ewuwe n'olwekyo olukiiko olugatta Uganda yonna amawanga 15 nga galeese babaka so si bakiise mu 1995 twali tugenda kukola kintu ekyo olaba agenda mu nsiko kye twali twagala nti kubanga Obote yali amaze okutwifuga obubi n'okutuyisa ntulowooza nti bwe tunaalwana ne tujjawo Obote tujja kussaawo olukiiko olunaakola ssemateeka gwe tukkiririzaamu. Ssemateeka bwe yatuuka okukolebwa ebintu ebyo bye bamukolamu abeeyita abayigirize mubeerembi baabiteeka mu Luzungu ne tutaawulamu kubanga be baabagamba nti twalonda balonde mu constituencies abaagenda okutukiikirira mu kifo ky'okuba nti Kalamojja ereeta ababaka abagikiikiridde omubaka n'omukiise endowooza enjawulo ogimanyi ogimanyi oba ogimanyi kyekyo constitution tekolebwa mu kiise ekolebwa mubaka bakutuma butumi nga Kalamojja Teso Buganda nekini mutuula ne banno ne mugaa nti kakati abaanyi tukkiriza okukola Uganda eneefaanana etya Uganda gye tunaakola buli omu bino abyesigaliza ajja kubikolera ewuwe etikale bino bye tugasse tunaabituukangako tutya nti tunaateekawo gavumenti eya wakati erondebwa etya nekine tugiwa era kyova olaba nga ne muno mwaba ekyo baali bakijjukidde ne bagamba gwe mulonze okugenda mu gavumenti eya wakati abakulembera n'ebyammwe kubakuuma n'ebyammwe naye kakati ate abatukuuma be batwala ebyaffe n'owulira nga gavumenti eya wakati ega nti amafuta g'ebunyolo gaabwe golodi w'e Buganda waabwe yamujja wa bwe mwakuba akalulu mwamusaba n'asooka aleeta golodi n'amuteekayo n'alyoka akuba akalulu ebyo byonna byebivuddeko ebyo bye tetuyinza kutereera okugyako nga tuzzeeyo ne tukola constitution empya buli muntu n'ategeera ekikye kyalina nekyatalina abaavu tusobola okuba nga omu oli mwavu kakati gamba nga Kalamojja njavu lwakubanga bannansi tebannafuna tekinologi oli amanyi kujjayo bya bugagga bwabwe nibuŋŋamba nti Buganda eddire ku kyefuna eweeyo ebitundu 15-20 bimale okuyamba Kalamojja ejjeyo ebyayo kuba nayo bw'eneetuuka neeba bulungi ate nange ejja kunziriza naye bino ebyogga nti ate tulina be tubiwa Bazungu be bagenda n'abantu abetwalonze okutukulembera ekirala mwagenda ne mukyusa n'ekigambo okukulembera ne mukikyusa mu ebyobufuzi kyova olaba nti Uganda ebonaabona efugibwa bufugibwa naye ng'Omuganda toteekwa kufugibwa kubanga ne Kabaka tatufuga akulembera bukulembezi atulamula bulamuzi ekigambo kulamula kya magezi nnyo bw'oba olamula oba baana oba kiki owuliriza oteesa onoonya ekirungi oba tabaganya okyawa ekibi olina ebyengeri ebyo kakati onoova ku ekyo n'okigira ate ng'Oluzungu naliwo si kye lugamba Oluzungu lugamba kye Buganda kyegamba kubanga mu science bakugamba nti mu Luzungu political science bw'ogenda okukinoonya nga kikugamba it is a scientific way of managing the community over the state over the community society kakati omwo owuliddemu ekiragira nti ofugwe science alagira okucunga anoonya kituufu anoonya kirungi anoonya kinaakola lwaki ffe tubayita bafuzi ate ng'omufuzi tategeera era bwe bakuyita ng'omufuzi ng'omanya nti tokyategeera kubanga oteekwa kuba mukulembeze era kyova owulira nga bano bakukola ebisobyo yataddemu ebyobufuzi
ebyobufuzi byo tebitegeere okimanyi bulungi nnyo yeteddemu ebyobutategeera kyemugamba naye omuntu ategeera ng'okulembera banno oyinza okwogera otyo nyinza okujja nenkola ekintu oŋŋambe nti ate ekyo kya bukulembeze onoonya mirembe ne Katonda kyova olaba bwe yali atuwa etteeka yatuwa lya bukulembeze yatuwa etteeka limu n'alijjamu obutabi obwo bubiri akasooka kwagala Katonda n'akuwa n'ekizampu omwagala otya nga ggwe bwogera ki bweyagala akokubiri kwagala muntu munno era nga ggwe bwogera ki bweyagala kakati awo waliwo ekikugamba nti ogenda otulugunye onoovuma bwensobya onkuba luyi oba osooka kumbuulirira era kyova otunuulira bajeti ozitunuulira ng'eza gavumenti ezirina abafuzi militale yeswala esente zammwe zonna ne zibeera mu nnyonyi bitankani ne bwe muba temulinaayo mulabe gwe musuubira mu myaka nga 5 agalijja eddwaliro ne bwe mutaba ddagala abasawo ne bwe bataba nabyekozesebwa byebyo byakuba nga bafugwa singa tetufugwa omuntu yandize n'azanyira ku cooperatives ezatandikibwa abantu ate n'oleeta niigina n'oleeta bonna bagaggawale n'oleeta ki ne bino bipalishigundi ebitalina formula bye bagamba nti tebigenda ebyonkwashi tebigenda tebiriimu formula yonna eri economic cooperative ye yalina bw'oba ng'oli mulimi ng'ejja kiki kye bwetaaga ddagala lifuuyira kibanja okirina nti nkirina turakita ng'ekuleetera marketing ekuteera na ku nnyindo kyova olaba nga fe abaakuledda ne mu maka g'Abaganda mwonna mwalimu banka wali okiwuliddeko ekyo wali okiwuliddeko batono abaali bakiwulidde gwe nkwewuunyiza abantu naye banka okimanyi bwe yabanga twalina ekyo okutunda ekyali kisinga okutundibwa emmwanyi ne pamba bwe mukungula kitaawo bwe yakungulanga emmwanyi kisinziira ku bunene bwali ne bwe ziba nsawo 10 atundako 8 2 ne zisigala mu nsonda nga kirwaki zisigalawo omwana ajja okulwala ate talina mmotoka naye ate muliraanwa alina emmotoka sebo muntwalire mu ddwaliro ez'amafuta njawo n'ozisanga nzigiza n'agenda mu buduuka n'atundayo eddebe n'alimuwa n'amafuta ojja okufuna omugenyi agudde obugwi temulina kifi kya nnyama n'otwalayo hafu eddebe wali n'otunda n'odda n'okigula eyo si banka si okitegedde twabanga ne banka mu homes ekirala betusomesa okugukuka ne bakuguka mu byobulimi twabayitanga n'abakagirikaca mwe nga tetumanyi kwogera agriculture office naye kagirikaca ow'ebyobulamu ow'ebyobulunzi bajjanga mu maka n'akulaga n'omulaga ente ezo n'akulabira bw'onoozirunda n'embuzi zo ow'ebyobulamu n'akulaga n'ennyumba bw'oba ogizimba na biki ebiteekwa okubeerako ow'ebyobulimi n'akukolera ekyo n'akugamba n'okugamba kati nga wano wootudde tinga waliwo akasozi nti eritemayo pasipalamu oziyize soyo ettaka obutagenda kati omanyi lwaki Egypt yasinga okulima ettaka livudde wano Uganda ne ligenda Egypt buli kiwonvu ky'omu Uganda wano kirimu omugga gutwalawa mu Egypt kati ffe nga tukaaba ettaka lyonoonese luli twakolanga na bitongole ng'ebyo nga toyinza kusimba mmwanyi okuggyako ng'ow'ekituuza amaze okugiyitamu naga nti eyo entuufu ne kooko ekimu kyebaagala okuzza kati Kawanda ne gundi ne Namulonge yali wa Pamba ne Kawanda nga be batumalira okuya tomala gagenda gasuubula biragala bino bireeta wano tubikozesa kubanga wabijja China
bamala kulikakasa yerina akola ku kirime kyogenda okugira ki ate ngeze cooperatives. Kakati nze nagenda neŋŋambibwa mbu cooperative tezatuyigiriza mukiyita kugattako value okwongera ku mutindo value addition. Nsimanyi naye yakyogera oba yali amanyi yali abaddeko mu Uganda ndowooza baava Bulaaya. Coffee Marketing Board yatukoleranga ne kaawa ebika bye yatukoleranga ye Superior GH nakyo atolo kiki kyongamba kyetaakola mu Kampala omwo mwabangamu n'obuduuka nga babuyita bu coffee shop ne bakikola ne kakakaawa nnyindo bwekusika n'ogaka ngende nywemu wali guno eyo si value added. Kati ninyo katumulemu kati ninyo Oweekitiibwa nzije tutandikirawo kati ninyo katukome mu kitundu ekyokubiri n'Oweekitiibwa Dan Muliika okuba tochi Uganda-Oweek ne Buganda-Oweek tugenda mu maaso batudde mabega katujje mu nsi buli omu alina ekirooto kuba kuwaguza kulafuubana n'okulemerako okutuuka ku buwanguzi ddala wamma ggwe luba lunaku mulindwa okyasobeddwa ekane mu kibira nga weebuuza omuntu omutuufu anaakutuusa ku makula g'ebirooto byo oba okooye kuferebwa kankwanjulire aba Brand Pro Property Services Limited abeegulidde erinnya mu kutuukiriza ebirooto by'abantu ebyekuusa ku ttaka bagula wamu n'okutunda ettaka n'amayumba ku buli luguudo lwa Uganda wamu n'okwetooloola ensi yonna mu mawanga agatali gamu nga USA, India wamu ne Bungereza. Tulina estates eziwedde okuzimbibwa. Gano makula bukula weegulire ennyumba ey'ekirooto kyo olwaleero ku bbeeyi esoboka. Naawe anoonyeeza okupangisa tuzirina ng'ate tusobola n'okukulaakulanya ettaka amayumba oba estates zo ne zeegombesa buli muntu. Oyagala saveya oba olina ekizibu kyonna nga kyekuusa ku ttaka bitukwase g'osirike. Tusangibwa ku MT House ku maliro ogusooka Room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Muguluma Empire. Osobola okutukubira oba okutuweereza obubaka ku WhatsApp namba zaffe noti 773 216 588 noti oba noti 703 824 noti 79 ne ku website www.brandpro.co.ug. ate mwe bankuba kyeyo ebyammwe byateredde anti osobola okugula poloti oba okufuna ennyumba n'okomawo nga buli kimu kiri malidaadi saana. Sebatuka abafera olwaleero ng'okolagana ne Brand Pro Property Services Limited tutuukiriza birooto. Tukomyewo nate mu kitundu kyaffe ekyokunkyali ne mukadde wange Katikkiro eyawummula Oweekitiibwa Dan Muliika. Wetukomye Katikkiro nga ondaga abaleeta ekigambo value addition nga tuga nti okugattako omugaso nenga olwedde kyaliwo pamba twalina n'ekyuma nga kiririra ekisunsula n'egundi ekiranga n'ewuzi nga n'ebisunsula gyebiri yonna naye ntumugira emmwanyi buli kumpi gombolola mu Buganda muno yalimu ekyuma ky'emmwanyi ate nga tekikozesa bantu tubakka wansi wa bina ejo gyonna emirimu gyafa. Olina ngamba nti ate tugende ne bonna bagagga wala atalina formula niigiina abakyala baaniigiina wabalaba baafuna munki kakati oyongere parish modro gwototeeseteese naani anaakwata ssente bwe alina kiki ky'otaddemu ssente olyoka omanye nti bwe kinaagenda myezi 5 kinaaba kizimbulukuse ne tufunamu kino. Mukadde wange okutta ebyaliwo bajjajjaffe abakadde baffe ebyaliwo bye mwasangawo kaali kagenderere oba obukulembeze bwakikola kagendere okuttanga as cooperatives n'ebintu ebirala kati nga bakulaga balumirirwa kimwetaaga kati abato okubuuza abali mu gavumenti lwaki mwabijjawo. Akati owulira bakuga nti baagala okugatta ebitongole naye ebimu be baabisasulula ebyaliwo kakati ate lwe batuuse okuga nti babyagala batandise okugamba nti kola cooperatives ne bakugamba simanyi saako okole saako. Lwaki weetooloola eyo nga waaliwo ekintu ekyali mu practice mu kifo ky'okukyongerako era obulabo obwo bwe butuleetedde emitawaana bajjaano nga mulimu n'abaddugavu Abaganda abamu n'abadala abatali Baganda abasandise n'okugaggaana naye lusi lwakuba babbi wabala bataddewo kye bayita investment ebyo bataddemu ssente. Nze nzijjukira nali nkyasoma ne ndaba ne Sulumani Serwanga ng'omuntu omu alina bbaasi ezisukka 10 era buli n'amasomero bwe twagendanga nga gw'opangisaako eneebatwala okulambula neki baasanga tulina amasitoowa g'emmere kati ekkalamojja baneguka ne bagwa eri enjala gavumenti terina mmere
n'amafuta bwe gaali kakati kyova oŋŋamba nti mwe mumanye ebintu ebyo n'agamba nti lwaki baabijjawo ate nga tulina nekye tuyita paalimenti naye paalimenti nekkiriza ekiteeso kiri ekyokuziba abantu emimwa nekibamalira n'obwongo nga tonnamanya lwaki amaterekero g'emmere gaavaawo ate nga amaterekero twagalinanga emirundi egi mu maka twabangayo n'ebyagi ne gavumenti neetereka kwegamba enjala teyatukwatanga bukwasa etyo okujjako nga kiyitiridde buyitirizi kubanga naawe ekyaji awaka kiyamba abaawaka nga kati ebyo byolaba nti ate akawunga kaalinya ennyo biki mugenda mu kyaji nga mugjayo minwe gyammwe egyakasooli nga mutwala ku kyuma nga mukubanga muli naye ebyo n'ebyagi byafa ne biri byafa byonna bifudde bukulembeze kubanga twava ku bukulembeze ne tuyingira obufuzi Munnayuganda n'abuuza ekya Buganda okwekutula ku Uganda alina ensonga eyesimba era kigwanidde ekibuuzo ekyo okudisikasinga mu kaseera kano olw'embeera eriwo nti kyeŋŋamba bw'aba nti yeetamiddwa lwa bino kyenvudde mugamba nti okusobola okwekutulako agende yeeveemu tutegeeze omuteso omukyoli mawanga 15 gali ku paalimenti wali n'embulemu zaago agakola ensi Uganda ffenna tuleeta ababaka si bakiise omubaka n'omukiise byanjawulo omukiise abeera mu paalimenti omutuma kukiikirira era n'ekyo ekintu kandooza tukitereezerwa kuba temukimanyi ekitulondesa abagenda okutukiikirira mu paalimenti lwakuba tusooka ne tuteekawo ssemateeka ne tugaa nti kuno kwe tunaakola ne tumala okuteeka emiramwa gyonna wali naye ne tugaa nti tuteekwa okuba n'abakulembeze kuba ebyo Katonda ye yabitonda bwetoba nakikulembeze tebitambula ne tulonda executive ekulirwa pulezidenti era bwe tumulonda pulezidenti tumugamba n'alondayo abantu banaakola nabo ba ministers ate tetumusuubira kubanga ye tetumusuubira kumanya buli kintu tumusuubira nti bw'aba aleese wa byanjigiriza abitegeera bw'aba aleese wa bya bulimi ategeera bw'aleeta owakino ew'eddwaliro byaki byonna bitegeera kakati ekimuweesa ekyo atuule apulaninge akole gundi naye okuteekateeka ate muntu yenna n'ategeka ebintu bino bintu bikulu nnyo osooka kumanya kyaliwo n'omanya ekiriwo n'olyoka oteekateeka ekyo mu maaso naye bw'ogamba abantu nti ebyafaayo kintu kibi n'otobifaako kyovudde olaba nga bamenyawo ebintu byenkugambye nga ate bye byalina omugaso basanga ne cooperative etuuse ne ku level yeekolera ne banka omulimi tajja kuteganya eri bali banka yeetegeera omulimi so si gundi n'ogijjawo ate kati n'omala n'oŋadda mu saako ne gundi nze nkulaba nga atuzanyisa obuzanyisa atali intended kutulaba nga tuvaayo mpozi nga bagamba nti polisi yeffenna tubeere baavu ekiwulidde kakati ekyo kyekyandikoze kati bwe tumala okulonda executive eyinza okukozesa obubi obuyinza kyetuva tugamba nti obuyinza bw'abantu kakati olw'okuba ffe tulina obuyinza tunaalabiliranga tutya executive ffenna miliyoni 4 tunaagendanga ne tuyomba nayo kyetuva tugaa nti teriyo nnyumba ejja kutumalawo miliyoni 4 kuteesezaamu ne sipiika tajja kutuwulira katulondeyo aba n'atukiikirira tulonda bakiise era nze kinkaabya nnyo okulaba nga gwe twatumye okutukiikirira akugamba nze nja kusimbira essomero nja kuzimbira inanka tujja kuwa ambulance ne mukuba ne mu ngalo mbwakoze nnyo nenze ndaba nga tamanyi mulimu talina olw'executive tugiwadde kolaki gwe ogendayo okukiikirira abantu oli aleme kusobya bwe muba mulina siringi 10 omusalirewo esiringi 2 zisooke wane zino zigende mu education zirigiriza bwagga nti twewole omala okulaba kye weewolera kigenda kugasa oba onoolya buli bbanja n'okiyisa era ekitongole ekituteesaawo ekyokusatu ekiramuzi kwe kuba nga kyo kisobola okubuulira executive ne parliament ekyo gye mugenzeeyo abantu si kye baasalawo mu constitution
egamba bweti ne bweti. Ekyokubiri ne Muliika bw'aba mubbi mu kifo ky'okumukuba amayinja n'afiira ku ssiini mumukwate mumusoke mumutereke wali mu kkomera, poliisi bakuwa n'essaawa 48, Muliika omutwale mu kkooti omuwaabire okubba nga n'obujulizi obulina, tuleme kuba nga kyebayita mob justice. Era omulamuzi amateeka ge mwamuwa n'amusiba emyaka gy'ateekwaku. Ne bakusanga ng'owa poliisi toyinza kumaliriza mulimu ogwo mu ssaawa 48. Kye baba bagana naye tojja kusiba Muliika kutuusa ssaawa zonna. Bateekewo ekirala nti aneeyimirirwanga awoze ng'ava wabweru. Era omulamuzi yakisalawo n'akikonfaminga. Tya Muliika tumumanyi mutuuze wa wano n'egindi otajja kudduka. Genda obeere kuna. Naye kakati kiki ekibeerawo? Omuntu bayinza okukuwaabira nti wakola omusango gundi. Nga basejjirinya. Baatugamba nti batta abantu. Zisinza kuba waayo kuga nti baabawaayiriza. Naye omusango mwaka mulamba tegujjanga. Ate n'omuteeka mu kkomera n'omugaana okweyimirirwa. So nga ne bwe yeeyimirirwa ekibonerezo kiri ne gumala gumusinga akifuna. Kakati gwe n'ombuulira nti mulinankani kale nokyovudde olaba nti omuyo ayagala okudda eyo. Bino bye bimutuusizza okulowooza ku ekyo nti Buganda yeesaleko. Kubanga singa twayingira mu Uganda ey'awamu ku ttaamuzi nze nkugambye Katikkiro waffe ze yali ayagala, twandibagambye bugaye nti tukome wano kubanga kino ne kino. Naye kakati tetuyinza kukeera nkya nti twavudde mu Uganda. Tumala kugamba bannaffe bonna mujje tutuule. Ekikulu kwe kumatiza bannaffe nti twetaaga olukiiko oluddamu lutuule tutereeze ebisobo. Bwe bitulema okutereeza buli omu adde gye yali. Amawanga gano ge twogerako agakola Uganda oba agakola Uganda nga Buganda mpagirwaga nnyo, bannabuganda bangi ne bannayuganda abasinga bakkiririza nnyo mu nnyaffe Buganda. Naye bagamba ensangi zino nti amaloboozi oba akasirisa okusirika okubeerawo ku bizu byonna ebigenda mu maaso ebidobonkanyiza Buganda n'amawanga amalala gali gonna amalala. Balowooza oba kyandi bakagendere nabo okusirika obanga bakolagana ate n'omufuzi ono naye ng'ate bo basuubira ono atulamula Ssaabasajja Kabaka yandibadde abaako engeri gy'atulunga. Be baali bakola ssemateeka w'95 nalina omukisa nali mu lukiiko e Mengo. Era ab'amawulire nze be nsinga okunenya. Kubanga ffe twatuula ne tuleeta ekiteeso e Mengo ne tubaga nti ssemateeka akoleddwa si wa bannayuganda, wa bantu buntu. Ensonga ne tuzibawa. Naye temwafa ku kintu ekyo. Ekyatuleetera ekyo kwe kulaba nga ne bwe muba munaagenda kulonda temuyinza kulonda be mwagala. Kubanga Judicial Commission, Service Commission, Electoral Commission tekatereera nga bwe kateekwa kuba. Bakalagira bulagizi 2 byakusatu wano, 1 kyakusatu wali. Kakati mwate ne mugenda nga buli mwaka mulonda oba buli myaka 5 mulonda muli musengavuddemu nga zembu. Kubanga omuntu eyalondebwa ku 2 ebyokusatu tasuubirwa kukozesa bwongo bwe, era ekyo bakikuumye bulungi. Omukulu kye yavaga nti abo tubatwala ekyankwanzi ne mu State House ne tubabuulire engeri gye bali kubamu akalulu. Baakuba ne mu ngalo ne basanyuka, nze n'endaba eggwanga nga ligenze. Kubanga tokyalowooleza bantu ate osuubirwa kuba mu kukiikirira baki bantu. Bwe baamalaawo ne bagaye kimu ekyokusatu kigende naye kikola emirimu egi ebiri. Bw'oba okyatudde eno okukakkanyamu abatudde eno abatalowooza nga byali bibiri ebyokusatu. Kubanga muwulirayo nga Kyanjo wano gundi yayogedde noga nti ndowooza baabagambyeko banaakikola. So bali tebakola kibano kye babagambye. Tebalina bwongo bukyuka ne ono ne bwayogera amazima agava ewa Katonda. Tebalina bwongo bukyuka kukyagala kubanga kyavuddemu opposition. N'olwekyo ekyo ne bayamba oli alya omukulembeze okubeera mu ppanga mwe muzinze mitwe. Era byebyo by'owulira okutuuka ogga nti twesaleko.
ekyokubiri era ekitundu ekyo ye bwagenda n'akyalira bano ba Biden ba Putin eri ewange mirembe myerere mulaba ne bamuwa essente kakati gwe omunnayuganda olina kyoganyuddwa mu ekyo ebyo ebirowoozo byoleese anaabiteekayo ddi kikyuki kibaganya okugira ekyo kakati gy'ova olaba bwe tuba tukola ssemateeka Buganda nga Buganda eronda abo bokka beemanyi abanaakiikirira ensonga za Buganda abanaagira ki abanaatwalayo ensonga za Buganda baba babaka batuma batumi n'oweteeso bwakola bwatyo wakyoli n'oweerango n'owagundi ankole bwe mumala okuteesa ne bwe muba mukkaanyiza tekigenda mu nkola okugyako nga buli omu azzeeyo mu luzungu bakiyita ratification naye ffenno buli omu n'amala okukkiriza nti ono kyanteesereza kyekyo ne mulyoka mukola constitution kyekyo ekyabagambisa nti constitution si y'abannayuganda naye temwakitegeera ate weewuunye mulimu keloozi ezandituyambye okugitegeera bagambibwa nga bakoze constitution y'e95 nti bateekwa okugikyusa mu nnimi zaffe baali bakikoze tekikolebwa omuntu afugirwa mu lulimi lwatategeera kati ndowooza otegedde oyo awanjaga musaasidde ayagala okwekutulako naye tamanyi nakyakukola nibyo ebyo ebyetaaga okutereeza ndowooza kitegereke singa ffenna mu Uganda tutuula wamu ne tukyogera nitubuulira bannaffe bye bitukoze ebyo tekimala olidde ndowooza kyati anaakitegeera constitution tekolebwa bakiise ekolebwa babaka abadda nayo ne baratifying era eno eriwo tufe mu Buganda twagigaana olukiiko lwonna naye temubijjukiza ebyo mutula butuze ne mugenda mu maaso bwe babawa naddala mu ab'amawulire muli balungi nnyo bwe babaga nti Muliika nalukalala nga mupabulishinga ekyo nalukalala ate toyogedde kiki kyalaga nti yali nalukalala teyalowooza akati ebisobyo ne mubiyingira nga mubiraba katujje mu kitundu ekiddako tukwasaganye ebibuuzo ebirala n'ensonga endala nkyayine Katikkiro yawummula Oweekitiibwa Dan katujje kati ninde Uganda y'enkya weewaawo tukomyewo nate okyayinange muzzukulu wa Gabo nga Moses Wamala nkyalina Oweekitiibwa Katikkiro yawummula Dan Muliika twogerezeganya ku nsonga ezitali zimu ezigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe Uganda wamu ne Buganda kati Oweekitiibwa nga tuwumbawumba ku nsonga eno waliwo munnayuganda yabuuzizza ekibuzo nga tuwumbawumba ku sipiidi y'ekitalo embeera egenda mu maaso mu ggwanga lyaffe Buganda banyi ekibuzo kino bazze bakitubuuza ebirowoozo byo ku mbeera Kabaka gy'alimu abamu ebeeraliikiriza emitima ebeewanisizza emitima naye nga n'amaloboozi agava mu administration y'emmengo nga balaba gayinza okuba tegabazzaamu ssuubi sirina kinene nnyo kyakukyogerako kubanga ennono yaffe yafa singa nandibadde ngende omukulu w'ekibika ky'Engeye Kasujja yalowoozebwa okujjanjaba Kabaka noba Kasujju Lubinga gwe nandibuuzizza naye ate bw'otuukayo n'owulira mmwe mulina n'emikutu ndowooza wawulidde Kasujju Lubinga bw'agamba tebakyatuukayo ngenda n'endaba Ssaabasajja bamuleese ng'ate abambowa tebaliiwo batatuukiriddwa abasirikale betutamanyi nokumanya oba ekiro bassa omuntu oba nedda kubanga mu Buganda ne bw'oba Katikkiro lwoziika togenda wa Kabaka tetumutwalira bintu ebizito ebyo byannankanyi kakati ekyo nesimanya bwe kiri nange ntunula era mulaba ngagize abaagala bangi nnyo okumujjanjaba naye n'eddoboozi we liyita tetulabawo kakati Katikkiro simanyi ye bw'abayita bano bamugamba ki oba byebyo byatubuulira nti yalwala alajje kubanga alajje nange nina alajje ndi arithmetic bi part of allergy naye ate sibirina mpisa nga ye bwe ndaba bimuyisizza naye ate mbitwala mu ddwaliro
simanyi kakati ekyo sijja kugamba nti nankati abantu mweveemu mubuuze Katikkiro officially bali bamugamba nti Kabaka alwadde kimu nnono tulina abatuukirira Kabaka ekirala tulina abataka bebamanyini bebateekwa n'okukakasa nti ennono weeri lwaki tebatuula ne bagenda Kabaka ayitibwa Ssaabataka kuba ye ssentebe w'abaki lwaki tebatuukayo kakati ezo nze naabiddamu nti ebitali byange bigenda mu maaso Oweekitiibwa Obwakabaka buwambe oba Kabaka muwambe ni quotes abantu batugamba nti olw'amaloboozi agatigana nti sijja kubanenya abakyogera kubanga gwe abantu abateekwa okutuukayo bwe batatuukayo nakutuwa bituufu abaagala okujjanjaba Kabaka we bali banyize bankubidde waliwo neyagamba nti ayinza okutuwa n'ennyonyi ku ssente ze naye sirina bwe ntuusaayo ddoboozi ndowoozebwa kuba advisor n'essimu gye nali nkuba teyitamu kaseera kano tukavaamu tutya naye waliwo omukwano gwange ennyo eyaŋŋamba nti ekitawaanya Ssaabasajja Kabaka nnono buwango si bulwadde bwe batugamba nebiwulira ne Kalisujju n'akuvaayo nagga nti bweba nnono mu ddakiika 5 ajja kubitereeza tewabiwulidde biri ku midiya yamu butereevu kakati kyekibuuzo si kyange kya buli kya ggwanga lyonna oba kyalinanga obuwambe buno tubusima tukabutya tubuvaamu tutya singa semateeka waali nga ffe tulina abantu singa tweyogerera ensobi zikyasobola okutereezebwa ze twagwamu ba akabaate ke twagwamu kati buli muntu asse obwongaawo akabaate nga kubuulidde engeri gye kajja kutukozesa constitution yeteri yaffe ate n'okugikyusa tebagikyusa kutubuulira byegamba omukyala ogamba nti oli atamanyi luzungu yazza musango okubeera omutuuze wano lwaki omukolako ebintu byatategeera lwaki tetuginyonyola kati okimanyi nti constitution eyo yali eragira civic education okukomawo abantu tebali civically educated kyova osobola okuwulira ng'omuntu ajja n'akulimba bw'onompa wano obwMP nja kulimira oluguudo gwe mulimu gw'MP kakati n'okuba ne mu ngalo ne basanyuka nnyo oli naga nti genda mu paalimenti naye ebibyo bisalibwawo eri mu State House oba gindi eri ogire kakati eri ne bwoye oli ne bw'anaayogera okwekunkumula nga byamagezi tojja kubikkiriza kubanga bakugambira kyankwanza oba gindi kakati awo oyinza otya okukiga ekyo bantu n'ebantu ye judge era kyekyabategeeza singa bakimanyi nti constitution kyeva egamba obuyinza bwabaki bw'abantu obwo nange sijja kubeera nga Muliika aloni nze ninako responsibility naye ebintu ebivaako omutawaana amaloboozi agava mu bantu ab'enjawulo aganenya administration y'emmengo ku mbeera Kabaka gy'ali mwogerako ki Oweekitiibwa nagoogerako ki gye siri kyenkikugambye nsaagala kubeera munanka sijja kuba simanyi kye babagamba simanyi kye batabagamba responsibility yiyo nange ffenna kuwuliriza n'abali eyo abasigaddeyo ffe tumukolemu omulimu mubuuze kiki kye babagamba bwebanga neno ekinono ye tutawaanya tutuukirira n'essaawa eno ate munono mugyotegedde n'abagikolako abataka be basooka ebyo byennone olukiiko lw'abataka tetuyinza kusukkawa naye nandyagadde Oweekitiibwa okutegeera Buganda ey'enkya bw'ogira mu maaso gy'olaba emyaka mu maaso gye tulaga waliyo essuubi ekitangaala gyekiri nze sikimanyi ng'omuntu buli poliisi gye baleeta tegenda kuyamba bantu kukulaakulana kakati olaba ebyamasomero nandirooza nti abanaasoma bajja naye tobasomesa na civics amasomero gennyini gavumenti eringa agamu balabe ga gavumenti mu kifo ky'okubeera nti kubanga amasomero bwe gabeerawo oba lya private oba lya gavumenti liyamba gavumenti okusomesa abantu b'ensi
bwe gagwa mu kizibu situla mangu genda oyambe awali ebizibu. Walabye yakikolako ekyo. Amalwaliro gaffenna ne bagaba private naki nendaba bano balinga n'abavuganya aga gavumenti gavuganye n'agaba private tetujja kugira kubeera abo bagamba mateeka ki be bagenda okulaba abasomesa babatadde mu buteesi njawukana. Mulina same qualification nti gwe ofuna nnyo miliyoni nnya gw'ofuna bwe ziti ebyo byandibaddewo okusooka simanyi nalw'okumanya public service ziri zaleetebwa abamanyi ne betuconstructing omusaala ekwata owulire ennaku zino waliwo abaagala wateekebwawo akakiiko akagereka emisaala gy'abakozi ba gavumenti. Olwo public service twateekawo yaki erimu abantu abali professional oba tebaliimu wani yagenda okubajjayo. Omusaala tulina reasons kwe tuguva okugukola teguteekebwa president gukolebwa abantu abalina ne statistics cost of living eri bweti kino ono kimutwalira ebbanga bwe lityo okutuuka ku level eno n'olwekyo ajjanga kusosolwa bwati buli mwaka tumwongeze bwetu ne bugundi. Why do you do that n'obivaako? Amasomero bwe wabugwawo crisis oli yakola erya private yes lirye ne center agobamu oluusi amagoba naye manya ali ku mwana wa ggwanga. Obuvunaanyizibwa bw'okusoma bwa ggwanga si bw'oli individual kuba buli mwana azaalibwa nga alina obuvunaanyizibwa parents abakadde be balina obuvunaanyizibwa naye mwana wa ggwanga n'amuzaala toyinza kukola kibi ku mwana ne batakuvunaana. Eddwaliro kye kimu naye bano balinga abakazi bajja walabayo ne covid yagwawo waliwo kye babayamba nempulirayo banaabawo biliyoni 2 naki naye n'olwaleero tezituukanga. Era walabyeyo omuntu afaayo lwaki okusoma. Kakati twandituddewo tutya wano abalina ne university nga tetulina syllabus ya civics. Ffe twatandikanga okusoma civics na bino byolaba envuga mu Kampala eringa ey'abalala from P1 muntu nakuyigiriza nti motoka ziyita ku mukono ki kigwa kono bw'oba otambuza ebigere otambulirawo kyolina ku ddyo bw'okwata omwana mu mukono omukwatira ku side kinaki byonna biveeyo wansi ng'ojja okula nabyo ne bifuuka part of you. Naye kati okuvuga emmotoka kiri dangerous. Ono wa pikipiki akuyisiza ku left omulala akuyisiza ku right ate omulala ali mu maaso asala. Tasomesebwa. Highway code nagibuuzaako n'omusirikale wa poliisi ali mu uniform owa traffic n'aŋŋamba nti ng'ekyo takitegeera n'ayita munne jangu waliwo wanaŋŋambye nti highway code kuba nali munenya engeri gy'atulwisizza nti agambye waliwo highway code kyeki munne nno yali mulabufu n'amugamba nti eta obutabo obwo obungi bw'olaba eri mu sitoowa n'ensirikale. Kakati oli akukwata nga tamanyi na highway code omusirikale naye ng'ali ku mulimu gwa traffic. Era kyova olaba omuntu ali mugundi nalabye eggulo ku TV omuntu alina mu bigoyegoye naye akutte ne pistola agoba abantu. Ekyo kyali kikkirizibwa awali paalimenti. Poliisi eteekwa kuba na gazetted gundi ne respect gye twawanga poliisi buli lwafunanga ekizibu kyonna owa poliisi yenamba emu mukwano gwo gw'otozaalibwanga naye yakuyamba. Ne bw'abanga wazizza musango akutuusa ne mugundi mu police station ne mukomera ng'akuyita ssebo oba nnyabo. Nono tofaayo bino byogize jangu omperekereko tugende wali tumale okunnyonnyola obulungi tumale okubiteekamu naga nti naye statement eno tujja kusuza wano kubanga tetumatizza bulungi ekyalimu kino ne kino. Genda obinnyonnyola omulamuzi oluvannyuma lw'essaawa 48. Yes, bwe twabeeranga. Era baabawangana gundi ng'omuntu ali mu civilian wano mu ba civilian baabawanga biggo. Yes. Kubanga baaba traininga amanyi wa akatundu kayinza okukuba n'osanyalala bw'oyagala okuleeta amalala.
naye ate naawe wenyini weenenya noga nti ekinkubiza ekiggo singa nagonze yaba ennaku zino omundu negwototegeera gwolinga bwe wamulabye ku tv nga tali mu uniform tasitosawo omanyi otya akugoba oba lyeribbi oba lyegundu kakati ebyo byonna biri munankaniwa n'olwekyo ebyo bintu birina kuviira ddala eri constitution eddibwemu tutegerege tumanye kyetwagala so bwe tutereeza ssemateeka kiba kiwedde era ate ne tumugoberera kuba noono yakolebwa alimweko ebirungi naye bagamba nti omuntu akulembera emyaka etaano emirundi ebiri tukyuse omulala naye ekyo ate obwo ne biba bijjawo nga tumeze mukadde wange Kenya egenda mulundi gwakuna President Museveni bukyanga ajja guno mundi gwenda kuba gwakunanga ne Tanzania bakyusa obukulembeze bbo muzeeyi ffe twali aki ate twali aki anti byebyo byenkugambye ffe kye twasobwamu okutamanya wali wetuva tetuli civically educated ab'Ekenya abalina civics aliko wagguluko kati walabye ne tear gas tayabadde tannayitayo naye singa kyabadde Uganda kiteri mu kalulu bantu bafudde bakubiddwa amasasi kyeyo eriyo gwe bafudde eyafudde omu bawambye muwambe nesi generalized ekirala omusirikale aba na distance kubanga bino si bye bimukwatako abakubisa obululu be bakwatibwako be bayita n'omusirikale nti ono mutuyambire aveewo kubanga atabula enkola so si musirikale kujja n'amanya n'agamba nti abasirikale weewonye balina wano ekintu singa mu abamawulire mukimbuuliza mwami ennanga nandikitegedde okukuma mu bantu omuliro simanyi oba kitegeerwa oba nedda kubanga oli tabadde nago ani gwe yakumyemu era omulabye gwe bakumyemu akola ki kakati ebyo ebintu nze munaye sibitegeera mwe mubimanyi naye tetujja kubeera nga tusukkawo wano tujja kuddamu ate okola ate puroguramu endala mu maaso awo mukama bw'abakkiriza n'Oweekitiibwa Katikkiro eyawumula Dan Muliika ku ggwanga Uganda nga bwe liddukanyizibwamu maaso gye tulaga eri essuubi oba teri atakuumira mpeera abatukumye musigayo ku mukutu ogwa Uganda ey'enkya ayi Katonda kuuma maaso moogi Uganda ey'enkya